Natabye mukolo ogw'okugula olukungaana olukwata ku Mukenenya. Baluyita International Conference on AIDS and STIs. 2023 wano mu Harare, ekibuga kya Zimbabwe. Olukungaana oluguddwawo Pulezidenti wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Abali na President wa Mozambique Filipe Jacinto Nyusi, wamu na akulira UNAIDS kitongole ky'ekibiina kya mawanga amagatte ekirwanyisa Mukenenya na Uganda, gwe tumanyi bwini bya nyima, n'abakungu abalala bangi. Omulamu gw'olukungaana luno lwe twajjako e Harare mu Zimbabwe gugamba nti Sirimu akyaliyo. Era mu lukungaana olwo ekigendererwa kwe kulabula abantu na bonna, naddala abavubuka ate n'abaana ab'obuwala okusinga, kubanga ebibalo biraga nti mu abo abakwatiddwa abajja mu Afrika abasinga bawala wakati w'emyaka 15 okutuuka ku myaka 24. Nga bwe mwalaba bwe twagenda kisese ne twogerako n'abavubi. We are of adolescent girls and young women. That's serious. The face of new infections are our girls, our daughters and young women. 3,100 girls aged between 15 and 24 acquire HIV every week. Inequality. AIDS is an injustice of inequalities. When you look at all those who are newly infected, look at those who have died. General Retired Dr. CGDN Chiwenga, Honorable Vice President of the Republic of Zimbabwe, Retired KCG Mohadi. Why did you have a good